Omusango guno gubadde mu maaso g'omulamuzi Gladys Kamasanyu owa Buganda Road. Nabukeera abadde ayambibwako munnamateeka we Magdusima ate ye Kabanda ng'ayambibwako bannamateeka abakulembeddwamu mucunguzi Alan. Omusango omulamuzi Kamasanyu asoose kuguyita mu kyemba gy'atakkiriza muntu mulala yenna okuggyako abali mu musango guno ne bannamateeka baabwe. We wayiseewo akaseera Kabanda n'afulumayo nga bw'ayomba era nga yeemulugunya olw'omulamuzi okulemerera musango gwe era n'asaba aguveemu ng'awagiddwa basuubuzi banne. Abadde akyannyonnyola ebibadde mu kkooti ate omuserikale w'omulamuzi Kamasanyu n'amutegeeza nga fayiro ye bw'esindikiddwa mu kkooti nnya era ne baddamu okuyingira kkooti buto. Omulamuzi Sanula Nambozo era bwe batuuse ku musango guno munnamateeka wa Kabanda ng'ono muwaabi wa gavumenti mucunguzi Alan ategeezezza kkooti ng'omusango guno gwasindikiddwa mu kkooti eno era n'asaba gwongezebweyo omulundi ogusembayo. Kino munnamateeka Nabukeera Kabega abigaanye n'ategeeza omulamuzi nga Kabanda bw'azze akyusakyusa bannamateeka oluvannyuma lw'okuba mulugunyako nga kati ate yeemulugunya ku mulamuzi Kamasanyu ekiviiriddeko okusindika fayiro ye mu kkooti eno. Fayiro baliise ono aye sabati nali mukukuta okukuta biti omusango gwange tokya kuwulira nakutakabanasanizanenazinenyikira siya nsobalimpe gyonna gyasente zange nembonaabona emyaka gyonna nkolera ku kizimbe ky'oyo omukazi waliwo akakimanyi ebbaluwa yiino bamugyekoda fayiro yange mukyala Nabukeera yamenya edduuka lyange ensi yonna ng'eraba nendoopa omusango akkiriza okwongerayo omukisa oludda oluwaabi era omusango guno ne gwongezebwayo okutuusa nga 22 omwezi guno 2023. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'abamu ku basuubuzi abakulembeddwamu Kabanda ne bavaako bye batunnyonnyola ku musango guno. Ffe tetugenda kwetiririra nga tulwanirira obusuubuzi n'abantu naffe ffennyini okutwaliza awamu. Tugenda kwekubira omulanga ave wano ku Buganda Road kuba eno kkooti ya Buganda Road yeri mu central mu criminal yeyali badde yamba omuntu omunaku n'ekyannaku nnyo okulaba ng'omuntu omunaku tagenda kufuna lwenkanya olw'okuba omulamuzi omu atudde mu ntebe akola dingi dingi dole n'akwatagana n'asiba abaana b'abantu ng'abasibira obwere kanya ebbaluwa yange inspector of courts ye yagiweereza n'agamba fayiro ejje wano immediately Kamasanyu n'akukuta nakukuta mwami Peter abeereyo wansi ku Nabugabo nga buli muntu yenna gwe baloopa wano ng'amugamba nina diru era tusaba Kamasanyu bamugye wano alinganga musuubuzi yennyini oyo yajja kusuubula kati ayagala bwagazi ssente akolagana n'abagagga Peter yamutembeeta Radio TV amasukulumu.